Guno gwe muzigo Majorini Nakayiza mwawangaalira n'abaana be musanvu nga gusangibwa ku ky'e Nabweru mu munisipaali y'e Nansana. Newankubadde guli mu mbeera eteesiimisa kyokka kwe babadde bagumira era ne basiisira wakati mu nnaku yaabwe. Majorini Nakayiza agamba nti boolekedde okufuumulwa mu muzigo guno olw'ensimbi z'obupangisa okubabula. Nyumba mbadde nsasula emitwalo 200 naye essaawa eno sisasula gisasula. Okusinziira ku Nakayiza aludde ng'ekimbe ky'okunafuwa kw'omutima kimubala embirizi kyokka abadde ayiiyanga omukyala ne yejjanjaba nga kati waatuusa anafuye. Ate nga sikyalina busobozi bwetuusaako wadde eddagala. Nsula seebase mpulira omuliro. Sisobola teeka wadde omuto wansi ate sikyalina na kye nsobola kwekolera. Bwe mba siyina ddagala nzimba, olubuto luzimba, omubiri gwonna ne guzimba. Ono agamba nti abadde atembeya bibala ku luguudo nga muno mw'aggya ekiguli amagala eddiba okwejjanjaba ssaako n'obwetaavu obulala okuli okuweerera abaana be ensimbi z'obupangisa n'ebirala. Saba munyambe, nze omulimu gwange mbadde ntunda bibala menvu n'olumu neeteeka mu kibbo n'entambuza. Olumu ne bwe buziba neeteeka wali ku kkubo n'entunda. Naye essaawa eno sikyasobola ne kapito yennyini siina, sikyasobola bwe mundaba wano bwe ndi. Nakayiza agamba nti embeera yamwononekera eggwanga werabeera ku muggalo gwa COVID-19 obusente bwonna bwe baalina bwe baabulya kati nga banjala ngalo. Bana abaana bonna nze mbadde mbalabirira, yenze maama yenze taata. Naye essaawa eno sirina kye nsobola, sirina kye nnina era buli alina ky'alina. Bannayuganda mwenna, buli andaba essaawa eno nsaba buyambi. Olumu n'okulya tetulya, olumu tusiiba, olumu ne tusula nga n'ekyokulya tetulina. Ono yeekokkodde abasajja olwa bba Joseph Kyeyune okumusuula mu muzigo guno n'abaana oluvannyuma lw'okulaba nti yali takyesobola era ng'agongobadde. Taata w'abaana bwe yategeera nti ndwadde omutima, sikyafaananikaye n'akwatamu ebibye n'agenda. Nakayiza agamba nti essaawa yonna olumbe lw'okunafuwa kw'omutima lwandimutwala ekaganga nga kyokka singa afuna obujjanjabi asobola okuwangalayo akaseera n'asobola okukuza abaana b'omusanvu. Dokita yangamba omutima guno ne puresha yennini njiina buli ssaawa bagipima ng'eri waggulu. Omutima gwanafuwa yangamba tegukyayina kye gusobola kukola wadde okwewanirirako eddakiika emu bw'eti. Panado basebo ne bannyaba abanda bagwensuulirira yepeyinikira gwe nnina n'ensobola okuteekako omutwe wansi naye ate era olumu azigwako wadde ebitaano ebimugula nga sibiina. Okusinziira ku baana ba Nakayiza okuli Maria Nakyeyune ow'ekibiina eky'omukaaga ne Alina Nakyeyune ow'ekibiina kya siniya eyokusatu baludde nga mama waabwe yabayamba nga kati kaagudde ku ndiri ebyabwe bikomye. Saba bannayuganda mwenna basebo n'abanyaba munyambe, maama wange aleme kunfaako. Maama Fina oyamba abantu bangi ntera okubulira naye naffe tukusaba osobole okutuyamba. Maama wange aleme kunfaako kubanga yeka gwe nnyina gwe mmanyi yasobola otulabirira. Maama waffe singa tayambibwa tetuyinza kuddamu ssoma kuba ssaawa eno obulwadde bumuluma ate nga yeka yayinza otuyamba tetuyina mulala. Joseph Mark Kyeyune nga wa kibiina kya kusatu agamba nti babadde batambuza ovakedo, emiyembe n'ebibala ebirala okusobola okufuna ebisale by'essomero kyokka ng'ensimbi ezisuubula baazirya nga kati banjala ngalo. Edda twali tutambuzaako mu bibokedo n'amenvu nga tutambuza. Olumu tusiibira, olumu abala atuwa 12 ne tulya ku ezo. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika. Obwakabaka bukungu bagidde omugenzi.